Affirm in the name of Allah. I, Masaba Mahmoud Mutenyo, swear in the name of Almighty God. I, Mbabazi Jacqueline, swear in the name of the Almighty God that I'll be faithful. I, Mala Zahara Lirika. Buli banki enkubira waliwo yangamba okumpa obuwumbi bubiri nimpulira nga ninga n'amasannyalaze gwe gayiseemu obuwumbi bubiri mbwagaza ki njagala nkulaakulane ku sipiidi gye nsobola. Kyenkubiriza omulanga eri abayingidde mu Palamenti nti amabanja bw'oba tolina kyobadde okola era nga ne ssente obazikwatako zirekeeyo kozikwata ng'olowooza ojja kubaako ky'okola obuzibu buzze. Amos Lugoloobi bagenda ne babagamba nti interest ffe tukyajinga 2% ng'oli tayogedde nti pa annum naye nga kitegeeza nti pa annum abagenda kukyajinga 24% akubba esente zo zonna. Beewole nga beegendereza nnyo, sigamba nti tebeewola naye beewole batunuulye nnyo interest rate ze basasula. Cheyune Haruna Kasolo swear in the name of the Almighty Allah that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I preserve, protect, and defend the Constitution, so help me Allah. Togula kintu kyoteetaaga, togula kintu kyotapulaninga kuba nakyo mu kiseera ekyo. Sooka okole research, kino kibaŋŋamba kifaanana kitya. Bino ebyokwesawo 1500 tebireeta ntaasya mu bantu. Nze nja kulaba nga nkola nnyo ne gavumenti okulaba nga ntwalira abantu bange ebintu ebya gavumenti. Projects ezibadde ziraninga nja kusigala okugirondoola okulaba nti kibuku n'ensi yaffe Uganda etambula. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.